Ewampewo mu Kyaddondo, abaddusi bakulembeddwa mu Zaituni Babola Mwavu, omukiise ku lukiiko lw'essaza. Tuzze mu misinde gy'olunaku olwaleero olwa omulanga gwa Ssaabasajja gwe yakuba ogw'okulwanyisa Mukenenya. Nsikirizayo bwangwa nina tuvuddeyo kulw'emisinde gino egya Ssaabasajja Kabaka gy'abeene gye yaggulawo. Tutegese okusaba mu ggwanga lyonna ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono okusabira Ssaabasajja era n'okusabira eggwanga lyonna. Mu ggombolola ya Mutuba esatu e Makindye mu Kyaddondo, omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno, Haji Musa Ssemmambo Musoke, yasimbudde emisinde. Bavuddeyo nnyo era nga bw'obalaba bano badduse dda ate ng'enteekateeka eno beyanzize yakoleddwa mu masaza gonna ag'omu Buganda. Tudduse nga tujaguza amazaalibwa ga Beene ate mu ngeri ey'enjawulo nga tuwagira omulanga gwa Beene gwe yatuwa ogw'okuyamba ku Siriimu. Mu ggombolola y'ekira, emisinde gisimbuddwa omubaka omukyala ow'Ewakiso Beti Ethel Naluyima ne Ssaabaddu Frank Ssekalega. Bano badduse okwetooloola ebyalo eby'enjawulo nga be bawera okuteekesa mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja eky'okulwanyisa akawuka akaleeta Mukenenya mu ggwanga. Okulabirira abo abalwadde baki ba Mukenenya naye yatugambye abasajja zipu zammwe zibeereko waggulu. Ekitulumera essaawa eno ripooti gye twafunye ng'eddagala okusingira ddala abantu abali ku line 3 ne ku line 4 nga tebalina ddagala, so twetaaga tusala amagezi gonna agasoboka. Mu ggombolola y'e Nakawa, emisinde gyasimbuddwa omwami w'eggombolola eno Timothy Ssenfuma ng'ali wamu ne mmeeya w'ekitundu kino Paul Mugambe. Naffe tujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka nga tudduka emisinde ebibuna byalo, tudduka mu mbeera ya bulamu kubanga obulamu bwe bugagga. Ab'enzikiza y'obuwangwa n'ennono nga bakulembeddwa mu Kabona Kayemba Kyoto nabo beetabye emisinde gino ne bayozaayoza Ssaabasajja okutuuka ku mazaalibwa ago ag'omulundi 68 era bano bataddewo enteekateeka y'okukebera abantu abeetabye emisinde gino akawuka ka Mukenenya. Z'omwezi 26 tuteekateeka okusabira eggwanga n'okusabira Beene okutuuka ku mazaalibwa ge. Nga ndi musanyufu olw'omulamwa guno oguliwo Ssaabasajja gwe yateekawo olw'amazaalibwa ge, okubeera nga tudduka ng'alwanyisa omulamwa gwa kulwanyisa akawuka ako. Entebe mu Busiro nayo bakedde kudduka era mu bitundu okuli Katabi, Kasanje, Busi n'ewalala beetabye emisinde gino nga bakulembeddwa mu Ssebwana Charles Bwenvu Kisirinza n'omumyuka wa mmeeya w'Entebe Kabwama Charles bakubiriza bannabusiro okwekebeza bamanye bayimiridde mu kulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Ab'obuwala n'obulenzi ate n'abantu abakulu tutuule nabo abaana tubategeeze obulabe obuli mu kukola amayisa gano amabi. Musayi Muto Esther Nampiima naye yeetabye emisinde era nga yasinze mu bakyala. Mu ggombolola ya Ssaabagabo Nsangi mu Busiro nayo badduse emisinde era omwami w'eggombolola eno omulongo wa Somasayis Kutanwa yasimbudde abaddusi era n'abakubiriza okwongera okwettanira enteekateeka z'Obwakabaka naddala kaweefube w'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Tusimbudde emisinde wano ku mbuga y'eggombolola nga tukaatiriza omulanga gwa Ssaabasajja okulwanyisa endwadde ya Mukenenya nga ffe abaami tebasaali. Mu buufu bwe bumu n'abatuuze ku kyalo Bukasa Bukulu mu Buloba mu ggombolola y'Ewakiso mu Myuka nabo bakedde kutolontoka misinde nga bakulembeddwamu omwami wa Kabaka era omutongole w'ekyalo kino Mabirizi Patrick. Bano era bataddewo olusiisira lw'ebyobulamu mwe bakebereza abantu endwadde ez'enjawulo. Buganda okudda ku ntikko bwe munaalaba Bukasa Bukulu ng'agenda mu maaso ng'omanya Buganda ddawa. Kutiko. Toza abatuuze ba Bukasa Bukulu abajjumbidde emisinde atunywedde kacaayi batukebedde abasawo batukebedde endwadde nyingi. Weewaawo n'abantu babeera.